Bino bye bitonotono ebikwata ku mugenzi General Aronda Nyakairima. Yazaliwa nga 7 mwezi ogwo 7 mwaka gwa 1959 mu district ya Rukungiri, gy'emyaka 5 mukage gise. Yasomera Kitgum High School mu district ya Kitgum. Yegatta ku University ya Makere mu 1978, gy'amaliriza emisomo gye n'atikirwa degree mu byobufuzi mu mwaka gwa 1989 mugumu. Mu 1982 yegatta ku bayekera ba National Resistance Movement era NRM yawamba mu 1986. Yasoka kukola mu kitongole ekikesi ng'akola ng'omukesi. Yatendekebwa mu somo lya ofisa erya Basic Officers Course mu 1989. Oluvannyuma n'asindikibwa ku ttendekero ly'amagye mu America erya Fort Leavenworth erisangibwa Kansas, gye yeyongera okuguka mu by'amagye. Yeyongerayo emisiri n'atendekebwa mu masomo amalala saako kukuguka mu by'amagye mu ttendekero lya Egyptian Military Academy e Cairo. Oluvannyuma yaweewa ekifo ky'omumyuka w'akulira ekitongole ekikesi ekyali kiyitibwa Directorate of Military Intelligence ebiseera ebyo mu magye agaali gamaze okufuulibwa Uganda People's Defense Forces. Yakyusibwa n'aweewa ekifo ky'obukesi mu kiwayi ky'amagye agakuuma omukulembeze w'eggwanga agaali gayitibwa Presidential Protection Unit mu kiseera ekyo. Oluvannyuma yaweewa okukulira ekiwayi ky'amagye eky'ebimotoka ebirwanyisibwa ekya Armored Brigade. Yakuzibwa n'aweewa ekifo ky'obwasaabaduumizi w'eggye lya UPDF mu 2023. Ekifo kye yaweerezaamu okumala emyaka 10, abadde mukiise w'amagye mu lukiiko lw'eggwanga olukulu okuva mu mwaka gwa 1996 okutuusa w'afiiridde. Mu mwaka gwa 2010, General Nyakairima yayingizibwa mu kitabo ky'abatenderezebwa olw'ebitiibwa bye batuuseeko ekya International Hall of Fame at the Lewis and Clark Center ku ttendekero ly'amagye lya Leavenworth mu ggwanga ly'America gye yatendekebwako. Nyakairima yafulibwa minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga mu mwaka gwa 2013. Olonasikizi wa Jeno Katumba Amala ku kifo ky'okukulira amagye wafiiridde nga mufumbo, nga kigambibwa nti omu ku basirikale ababadde tebanywa sigala yadde omwenge. General Aronda yali best man wa President Kagame wa Rwanda ku mbaga ye.